Yokaana ekisooka essula ya 3. 1 John chapter 3. Nga tutunulira okwolesebwa kwe tulina ng'ekkanisa. As we consider the vision that we have as a church, Bayibuli egamba watali kwolesebwa tubula. the Bible says without a vision people perish. Nga tuteekeddwa okubeera n'okwolesebwa ng'ekkanisa. That matter, we ought to have a vision as a church. Abantu bangi baludde mu UCC naye bw'omubuuza okwolesebwa kw'ekkanisa takumanyi. Many people have been long in UCC, but inquire from him the vision of the church, he knows not. Kankutumira eddala eryo yakulinaanye mumbuulize naye wano wakamalawo ebbanga ki mu kkanisa mu. Inquire from your neighbor how long he has been here in UCC. Nze nkutumye mubuuze I've sent you. Inquire from your wakamalawo neighbor. ebbanga ki. Inquire from your neighbor. Era omumbuulize okwolesebwa kw'ekkanisa eno kwolesebwa ki. What is the vision of this church? Okwolesebwa kw'ekkanisa eno kwolesebwa ki. What is the vision of this church? Bayibuli egamba mu kitabo ky'engero bino ebimu kanjulize bijjulize tulyoke tukome wano wenjagala tusimbe essira. Some of them I'll just speak them out as we come back to the Mu point of kitabo emphasis. ky'engero essula ya 29 olunyiriri olw'18 Proverbs 29 and verse 18. lugamba awatali kwolesebwa abantu babula. It goes, without a vision people perish. Oyagala okubula nkuwa amagezi Do you want to perish? I give you counsel, kulagirira engeri gye babulamu. but I give you a way to perishing. Bulwa okwolesebwa. Lack a vision in your life. Bayibuli erangirira ojja kubula. It declares plainly that you'll perish. Ekkanisa yonna The entire church eyatandikibwa Katonda that was begun by God, eteekeddwa okubeera ng'eyina okwolesebwa. it ought to have a vision. Okwolesebwa kutuyamba obutakwatagana na bintu bingi ebitatugasa. The vision helps us not to get laden with very many things that don't profit Ne us. tukwatako ebitono eby'omugaso. Then we accompany ourselves with a few and of benefit. Okwolesebwa kuva eri Katonda Vision comes from God. kutandikira mu mutima gwe Begins from his heart n'akukasukira omuntu. straight to the heart of man. Kutandikira mu mutima gwa Katonda n'alyoka akasuka mu mutima gw'omuntu. Originates from the heart of God then to the heart of man. Mutima gwa Katonda senga oba oguyingiddemu okebera ebintu ebirimu. In case you get into the heart of God and examine the things there in, Ebimu ku bintu byayaayaanira wansi w'enjuba some of the things he so much desires under the sun, ayaayaanira mutima gwa muntu. yearns for the heart of man. Kati okwolesebwa kwa UCC So the vision of UCC, ako kawulirize bulungi. listen to this carefully. Okutumibwa kwaffe, Our vision, okubuulira kwaffe, our preachings, ennyimba zaffe, songs, buli kyonna kye tukola each and everything that we do, tageti yaffe kutuuka ku mutima gwa muntu. our target is to hit, to reach, and to the Kubanga heart kye of kiri man. mu mutima gwa Katonda. Because that is what is in the heart of God. Kati olw'okuba kye kiri mu mutima gwa Katonda, Because that's the heartbeat of God, naffe atutumye ku lulwe then he has sent us on his behalf, tugende tumuleetera emitima gy'abantu gikomewo that we gy'ali. may draw the hearts of men back to him. Mu bufunze Briefly, okubuulira kwaffe, okuyitibwa kwaffe, tageti yaffe, byonna bye tukola biri awo kutomera mutima gukwata guwalula gukomyawo eri Katonda. all our preaching, all our calling, each and everything that do is to entangle the heart of man and bring it back to God. Munyambeko mu bigambo ebitonotono, tageti yaffe ya mutima gwa muntu. The heart of man. Gukola gutya? Oguwalula ogukomyawo eri Katonda. To draw it and return it back to God. Kati bwe kibeera ng'omutima gw'omuntu ye tageti yaffe, So if the heart of man is our target, tusoma ebbaluwa ya Yokaana esooka essula ya 3. we go to the book of 1 John chapter 3. Leka tunuulire olunya olwokusatu. Let us consider verse 3. Buli muntu yenna alina essuubi eryo yeetukuza nga ye bw'ali omutukuvu. Everyone who has this hope in him purifies himself just as he is pure. Buli omu yesome mu Bayibuli yompulire. Olunya olwokusatu 3:3 agamba atya? Buli Everyone muntu who yenna. has hope purifies himself just he as pure. Eddoboozi erisingako awo. Everyone who has this hope in himself purifies just as is pure. Genda ku lunyiriri olwokuna. Everyone who sins. Buli yenna akola ekibi akikola na bujeemu.
era ekibi bwe bujeemu. Whoever sins breaks the law, and sin is lawlessness. Ffenna tuddemu olunyolo olwokuna tuwulire. Whoever sins breaks the law, and sin is lawlessness. Tugende ku lwokutaano. Era tumanyi ng'oyo yalabisibwa era ajjewo ekibi. But you know that he appeared that he may take away our sins. Kubanga mu ye temuli ki? Kibi. Bino nga bikambwe. This is so hard. A message. Olw'omukaaga, buli muntu yenna abeera mu ye takola Kibi. What? kino kikalubye. This has become hard. Buli yenna ali mu ye Whosoever is in him takola kibi. doesn't commit sin. Buliza akulinaanye mukama. Inquire from your neighbor secretly. Oli mu ye. Are you in him? Mubuuze. Okola ekibi. Do you commit sin? N'enyiriwa ne zinnuma I have some scriptures really that hurt me here. zintawaanya. They start to mean Buli yenna ali mu ye mbu takola kibi. that whosoever is in him does not commit sin. Tweyongereyo. Should we continue? Onyo olw'omusanvu nalwo lukanga. Verse 7 also scares. Tulusoma batuleke. Should we read it or not? Abaana abato nga muyita bantu wangi. Abaana bato, Wanji, omuntu yenna tabakyamyanga akola obutuukirivu ye muki Mtukirivu. nga ye bw'ali. Mtukirivu. Tugenze ku lw'omunaana. Akola ekibi wa sitaani. Ako tukasome na mpola mpola nga bwe twekebera. Akola Ekibi wa sitaani. abazze ne Bayibuli muzisome mpulire. Akola Ekibi wa sitaani. ezennyiriri ziruma. Such scriptures really hurt. Zizintawaanya. They confuse me. Eri asoose tuwa kiginyi mbw ali mu ye takola kibi. He first gave us a backup that he who is in him does not commit sin. Akola ekibi waani? He commits sin is for the devil. Sitaani alina batabani be bameka batudde wano mu saavisi y'olwaleero? How many sons of the devil are seated over here today? Oliza akulinaanye oli muwala wa sitaani azzeeko mu saavisi y'olwaleero? Inquire from your neighbor, are you a daughter of the devil? You've just come to attend the service today. Nsobola okubeera mutabani wa sitaani abuulira olwaleero. I may be the son of the devil preaching today. Kale Bayibuli egamba nti yajja amalewo ebikolwa bya sitaani. The Bible says he came to destroy the works of the devil. Akola ekibi waaki? Commit sin is of the devil. Kubanga okuva ku lubereberye sitaani akola kibi. Tuddemu twetegeeza onyo olw'omunaana kubanga we njagala okuteeka essira lyange ery'olwaleero. Verse 8, emphasis there. Onyo olw'omunaana agamba nti akola ekibi wa sitaani kubanga okuva ku lubereberye sitaani akola. Omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo ebikolwa bya Sitaani. bye muwulidde bigambo bitukuvu. Ngambye bye muwulidde bigambo bitukuvu. Essira lyaffe twagala litakaawo okuva ku lubereberye sitaani akola bubi We oba want to akola put kibi. emphasis there that right from the beginning the devil has been sinning. Temwerabira tageti yaffe twogera ku kwolesebwa okw'ekkanisa. Forget not our target, we are talking about the vision of the church. Okwolesebwa kw'ekkanisa tukusena mu mutima gwa Katonda. Ne kulyoka kufuuka okwolesebwa kwaffe. We draw the vision of the church from the heart of God and it becomes our vision too. Mutima gwa Katonda ebimu ku bulumi bw'alina, ekimu ku ebiri mu mutima gwe byayagala mutima gwa muntu. Some of the things, the heartbeat of God, he loves the heart of man. Omutima gw'omuntu gwayingiramu ekibi. In the heart of man they are begotten sin. Kati wali olutalo nti Katonda tayagala kibi kibeere mu gwo. There is battle that God doesn't want sin to dwell in the heart of man. Batulaga sitaani n'ekibi kye okuva ku lubereberye.
We are showed the devil and his sin right from the beginning. ekibi kya sitaani ekyokulubereberye kibi ki? What is the sin of the devil right from the Genesis, the beginning? kyebuuze munda mu mutima gwo, ekibi kya sitaani okuva ku lubereberye kibi ki? What was the sin? What is the sin of the devil right from the beginning? kubanga ekijja tuyamba okumanya biki bye tuba nabyo. Because that one will aid us to know what we are struggling with. ekibi kya sitaani okuva ku lubereberye twetaaga tukimanye, We ought to know the sin of the devil right from the kubanga beginning. okuva ku lubereberye ye akola kibi. For right from the beginning, the devil has been sinning. ekibi kya sitaani bwe yakema omuntu mu lusuku kyafuuka ekibi ky'omuntu. The sin of the devil, that is when he tempted man in the garden, it became part and parcel sin of kyali man. kikye yekka It was the sin of the devil ne bamalayika be be yali asudde. and his fallen angels. kyafuuka eky'omuntu bwe yawulira eddoboozi ly'omusota. It became part of the sin of man when he heard from the voice of the serpent. dukka mu Balumi essula y'omukaaga. Let us get to the book of Romans chapter 6. ekibi kye tumeggana nakyo olunywa lwa 23. The sin we are struggling with, Romans 6. kubanga empeera y'ekibi kwe kufa, Wages of sin is death. naye ekirabo kya Katonda bwe bulamu obutaggwaawo mwani mu Kristo Yesu. ekibi ekyo Bayibuli kyeyogerako sitaani kye yakola okuva ku lubereberye tuteekeddwa okukimanya, kubanga we wava olutalo sematalo olw'oku mitima gyaffe. We ought to know the sin that the devil committed right from the beginning, because that's where we find the battle, the great battle in our hearts. tugambye kyali kya sitaani yekka, We said it was only the sin of the devil. naye kyafuuka eky'omuntu okuyita mu lusuku Eden. Later on, it became the sin of man in the Garden of Eden. tugende mu Yokaana essula ey'omunaana onyuluno lwasatu mu nnya. Let us get to the book of John chapter 8 and verse ddala 34. ddala mbagamba nti buli muntu yenna akola ekibi ye muddu w'ekibi. Verily I tell you, whoever commits sin is a slave to sin. wandiika bino bw'oba oyagala. Write this down if you so wish. bwe tuba twogera ku kibi kya sitaani, kibi ki kino? As we talk about the sin of the devil, what are we referring to? tuba twogera ku birowoozo ebibi eby'omu mutima. We are talking about the evil thoughts of the heart. mukinziremu mpulire. bwe tuba twogera ku kibi kya sitaani kye yakola okuva ku lubereberye, When we talk about the sin of the devil committed right from the beginning, tuba twogera ku birowoozo ebibi eby'omu mutima. here we mean the evil thoughts of the heart. waliwo ebintu bisatu: There are three things: ebirowoozo ebibi, the evil thoughts, ebigambo ebibi, evil words, n'ebikolwa ebibi. and the evil deeds. mubinziremu mpulire. Evil ebirowoozo thoughts, ebibi, evil ebigambo words, ebibi. evil deeds. Bena tukiddemu abooluganda. ebirowoozo thoughts, ebibi, evil ebigambo words, ebibi, evil n'ebikolwa. deeds. sitaani ku bino ebisatu Of the three, yasooka kya birowoozo bibi. the devil first committed that of the evil bwe tuba thoughts. twogera ku kibi eky'omu mutima, twogera ku birowoozo bibi eby'omunda. As we talk about the evil, the sin of the heart, we are talking about the evil thoughts of the heart. mukama waffe yesu yakikakasa mu Makko essula y'omusanvu okuva ku nyula 20. Our Lord Jesus ascertained it in Mark chapter 7 from verse 20. ebirowoozo ebibi eby'omu mutima The evil thoughts of the heart. kyekikolokolo kyekibi. It is the root of sin. mutuuseewo. Are you there? Makko 7:20 Mark 7. n'abagamba nti ebiva mu muntu ebyo bye byonoona omuntu, kubanga munda mu mutima gw'omuntu muvaamu ebirowoozo ebibi. bwe tuba twogera ku kikolokolo ky'ekibi, As we talk about the root of sin, bwe tuba twogera
sitaani okuva ku lubereberye akola bubi. And the evil, the sin that the devil has been committing from the tuba beginning. tugenze ku kikolokolo kya birowoozo eby'omu mutima. Here we refer to the root of the evil thoughts of the heart. Ffenna twatule ebirowoozo ebibi eby'omu mutima. Confess the evil thoughts of the heart. Tweyongereyo. Should we continue? Bwe tuba tulowooza ku kibi sitaani kye yakola okuva ku lubereberye. As we meditate upon the sin committed by the devil from ng'ate the bayibuli beginning. egambye okuva ku lubereberye yakola bubi. And the Bible has told us that from the beginning he has been sinning. bayibuli eba eyogera ku birowoozo bya mu mutima. Then the Bible is referring to the thoughts of the heart. Ekibi bye birowoozo by'omu mutima. Sin are the thoughts of the heart. bayibuli yagambye yazaalibwa katonda takola kibi. The Bible says he who is begat of God doesn't commit sin. ate ng'ekibi bye birowoozo by'omu mutima. And sin are the evils of the heart. ate senfuma bwe neekebera When I examine myself, saagala muntu yenna I amanye. don't want anybody to know about me. saagala I don't want. mbabuulira mazima. Plainly I tell you. twebaza katonda olw'ekisa ky'alina. We thank God for the grace he has. ye yekka alina obusobozi okulaba obuvundu bw'ebirowoozo bye twetise n'asigala nga tageeyeza. Only him has the ability to examine the rottenness of the evil thoughts that we are carrying, and he doesn't speak to others katonda about nga it. yakuganyizza omanye obubi obuli mu nda yange ku Sande tokomawo. If God enables you to get to know the evil that is within me next Sunday, you won't be mbuuliza kulinaanye distressed. naye ddala osobola okukomawo nga wategedde obubi bwo. Inquire of your neighbor, can you come back when you discover the evil Babulira of the mazima. man is heart? nga walabye obuvundu bwa gaayoni. When you get to know the rottenness of this guy, bwoti bwojja okugamba lwaki ayimirira ku kituuti awo. why do they give him chance to stand on the pulpit? lwaki avunula. Why does he interpret? aveeyo. Shouldn't stand there. Not at all. kisusa ekyo. That is far exceeding. atule wansi. He should get down. bwe kiba kisoboka afulume If ekkanisa. possible, he should be just from tuli salvation. bantu abalaba obubi Where people examine the evil, nejjukira nga bw'oba ogoba obwabana ate obwa obusigaza. remember as you cast out the evil of others, you retain in impurity yours. wulira akalumi. Listen to what hurts. obubi obuli mu ggwe The evil that is within you bulaba mangu obubi obuli mu ono. can easily detect the evil that is in the era other one, bunyiigira mangu obwono. and gets angry of the evil in the ne other one, bukyawa mangu ddala ono. hates the other one. kati wulira. So listen, bukyawa obubi bwono naye ate ggwe teweekyawa. it hates the evil of the other one, but you don't hate yourself. ffenna twatule ebirowoozo ebibi. Let us confess evil thoughts. ddoboozi erisingako awo ebirowoozo ebibi. Evil thoughts. buli lw'osoma ku kibi kya sitaani kye yakola okuva olubereberye Whenever you read about the sin of the devil he committed from the beginning, teboogera ku bikolwa bye. they don't talk about his acts, his bayibuli deeds. eyogera ku birowoozo bye. The Bible is referring to his thoughts. ebirowoozo byo kitundutundu kinene ku ggwe wenna. Your thoughts are a big part of all of you. ebirowoozo gutundu ogudduka ne gugenda mu lunaku lw'enkya omubiri gwe gye gutannatuuka. Your thoughts is a part that can run and get into the next day that you've not gotten kati in ku physically. Sande twayogera ku mitendera egy'okukula mu bulamu obw'omwoyo. And on Sunday we talked about the levels of maturity spiritually. tetulina bwe tuyinza kukula mu levels okuva mu esooka okugenda mu yokubiri, okuva mu yokubiri okugenda mu yokusatu paka nga tutegedde ekikolokolo ky'ekibi. There is no way you can mature from the first, second, third level up to when you get to know the root of sin. katwongere okwogera ku nsonga eno Let us continually speak about this issue. ey'ekibi kya sitaani kye yakola okuva ku That lubereberye. is the sin of the devil that he committed right from the beginning. kubanga yokaana atugambye buli akola ekibi wa sitaani. Because John once said that whoever commits sin is of the devil. ekyo kikaluba. That is really, really hard. senfuma ng'abikoze. Self-mass committed much. Ezeekeri 28 tutunulire ekibi kya sitaani. Ezekiel 28, as we consider the sin tugambye of the ekibi devil, kya sitaani kyali kya mu birowoozo. we say that the sin of the devil was of the thoughts. bwe yali akema omuntu era naye yamukeba n'amwonoona mu birowoozo. When he was tempting man, he tempted him and he corrupted his thoughts. Ezeekeri 28:17 omutima gwo gwagulumizibwa lwa bulungi bwo. Ezekiel 28 and verse 7, your heart became proud because of your splendor beauty. wangi
wakyamya amagezi go lwakumasamasaako. You corrupted your wisdom because of your splendor. Kyekiddako What next? kusudde wansi nkutadde mu maaso g'abakabaka bakutunuulirenga. Thrown to the earth and have made a spectacle before the king. Omutima gwayonooneka. The heart was corrupted. Ogwani? Of who? Ekyo kyekibi kya Sitaani okuva ku lubereberye. That is the sin of the devil from the beginning. Basaba ne banyama. Ladies and gentlemen, Ekibi kya Sitaani okuva ku lubereberye kye kyatuviirako ffenna okwonooneka. it is the sin of the devil from the beginning that caused all our corruptness and sinning. Mbagambye era mbaddamu. I tell you, Katonda yeesigaliza okukebera emitima. God retained the audacity of examining the hearts. Senga yatuwa obusobozi okugiraba mu bulamba bwagyo. In case he gave us the ability of examining the fullness of the hearts of men, Okwagala nakwe yatulagira kwali tukaluubiridde. the love of your neighbor would be very complicated to fulfill. Ekyokulabirako. An example, Mu birowoozo tukola mangu emirimu. in thought we act speedily, hesitantly. Mu birowoozo tusala mangu omusango oyo akwamidde kino kye kiba In the kimukolebwako. thoughts we judge easily. He deserves such a Mu punishment. birowoozo tuwasa mangu, tufumbirwa mangu, ate twenda mangu. In the thoughts we marry easily, we get married easily, and we commit immorality easily. Jessica ye mukyala wa Dennis. Jessica is the wife to Dennis. Praise the Lord. Saara ye mukyala wa Dokita, mukyala wa Lu. Feva ye mukyala wa Senfuma. Favor is the wife to Senfuma. Mukyangoberera. Are you still following? Mu birowoozo okimanyi nga abo bonna mwaba wasaawasa dda. Do you know that in your mind you already married those people? Kankiddemu bate mukitegedde bulungi. Let me revisit it. Newankubadde baka abasajja. Despite the fact they are married Mu women, birowoozo babulaza abali wano baba wasaawasa dda. in your thoughts, the brothers who are there, you already married them. Kyokka na bano bagaayi be twogeddeko newankubadde be babba baabwe. Despite the fact these ones are the husbands to the wives we talked Nabo about, baayendayenda dadda ku basisita abali wano abamu. they also already committed immorality with the rest of the sisters who are seated here. Kati kubamu akafaananyi. Now imagine Bwe nnyinza okulaba ng'oyenda ku mukyala wange kiki ennyinza okukola? what I can do to you as you commit immorality with my wife. Kiki ennyinza okukola? What can I do to you? Nga ndi mutendekeko mu bikonde ne mukungufu. Well trained in kickboxing and boxing. Noonya awaluma n'ekkuba panki n'otuula ku ttaka. I can seek for a point of it and I hit you and you Kuba tolina collapse. buyinza kumwendako nga ntunula mu. Because there is no way you can commit immorality with that. Ojjayo side kick. They can bring a side kick. My, you are joking. Kati Katonda yaddira ebirowoozo n'abikweka. So God took upon the authority and audacity Ye to ne hide the thoughts. yeesigaliza okubiraba n'alaba firimu ze ez'enjawulo. And he is watching very many movies and films. N'agamba nno singa nno beenenya. I wish they repent, he wonders. Kati ffe yakitukweka. So he hid that from Nno us. libulaza mulirabira wano abawala beri akawasa wano mu kkanisa tebamanyiddwa muwendo. Very many. The brother here, he has married very many. Ku mbaga z'omu birowoozo toyita bantu. Concerning the weddings of the thoughts, you don't invite people. Ku mbaga obufumbo bw'omu birowoozo bubanga bwa nkoko gw'olaba gw'owasa gw'ogoba. The marriage of the thought is like for the chicken. You marry this one, you chase another, and you chase another one. Mu saavisi emu osobola okuwasiramu abakazi 9 In one ate baakulagira omu yekka. In one service, you may marry 9, yet you are commanded to marry one. Olizaakulinaanye gwe oli bulungi mu birowoozo gwe nga bw'ofaanana ggwe. Inquire from your neighbor, are you doing well in your thoughts as you are there? Ekibi kya Sitaani The sin of the devil Bayibuli kyemuvunaana that the Bible blames of him kya mu birowoozo bya mu mutima. is of the thoughts of the hearts. Ffenna twatule kyawa? Birowoozo bya mutima. Birowoozo ebyetooloolera mu mutima. The thoughts that keep on rotating within the heart. Dr. Mawazi gyebale. Tamawa, well done. Sebo nkwebaziza emirimu gyebale. Wangi. Ffenna twatule ebirowoozo by'omu mutima. Let us confess the thoughts of the heart. Munyambeko ekibi kya Sitaani kibi kya birowoozo bya mu mutima. Tukyogere nga tukikakasa ekibi kya Sitaani kibi ki? Birowoozo bya mutima. Abakyala bokka ekibi kya Sitaani kibi ki?
abaami ffenna ekibi kya sitaani kibi ki? Birowoozo bya mu mutima. Bayibuli kyeyagambye nti ye sitaani okuva ku lubereberye akola kibi, boogera ku birowoozo bye. What the Bible said from the beginning, he has been sinning. They are referring to the Alowooza thoughts. bubi, He thinks evilly. afumiintiriza bubi, Meditations are evil. ebigendererwa bye bibi. All his intentions are evil. Then bw'atuuka okwogera When he comes to the point of speech, akola bubi, he speaks and does bw'atuuka evil. okukola When he's acting, akola bubi, kubanga ekimujjudde munda because what is the fullness of him kibi. is even sin. Tumeggana n'ekintu kinene abooluganda. Beloved, we are struggling with something. Osanga mmwe mwesimye nga nze ndi obubi, Maybe for you, you are blessed and I am doing bad in ojja it. kunnyambako You'll save me out. munnoneko wendi si wendi Where ya- siweteekeddwa okubeera. Where I am is not where I'm supposed to be. Ffenna twatule ebirowoozo by'omu mutima. Evil thoughts. Ezeekeri 28:17. Ezekiel 28 and verse 17. Omutima gwo gwagulumizibwa lwa bulungi bwo. Your heart became proud on account of your beauty. Katusaza ku kigambo okugulumira. Underline the word proud. Pride. Okugulumira kintu kya mu birowoozo. Something to do with pride and exaltation is Bwe of the tuba twogera ku thoughts. kikolokolo ky'ekibi, As we twogera ku birowoozo. As we talk about the root of sin, we are talking about the thoughts. Ebirowoozo by'omu mutima The thoughts of the heart. y'endwadde y'omutima. It is the disease for the heart. Oba katukireete bwe tuti. Ebirowoozo ebibi eby'omu mutima y'endwadde y'omutima. The evil thoughts of the heart is the epidemic of the heart. Kale genda mu Isaaya. Get into the book of Isaiah. Isaaya 14 Isaiah 14 onyole 13. and verse 13. Buli omu tuukawo. Kumi na nnya, 13 tukyali ku kibi ekya sitaani kye yakolera mu ggulu. Isaiah, Ekyo nno kye yayazika oba kye yatunda oba kye yagabira omwana w'omuntu n'agabana ku kibi kya sitaani ekyamugobya mu ggulu. we are still talking about the sin of the devil that he rented, that he gave unto man, that even shared of the sin that was the origin for him being cast out of heaven. Ekibi kya sitaani kibi ki? What is the sin of the devil? 14:13. 14:13 Isaiah. Oyogerera mu mutima gwo nti ndirinnya waggulu. And you said in your heart, I will ascend to heaven, Ndigulumiza entebe yange okusinga emmunyeenye za Katonda. raise my throne above the stars of heaven. Ndituula ku lusozi olw'ekibiina ku luuyi olw'enkomerero ez'obukiika obwa kkono. I'll sit enthroned on the mount of assembly at most height of the Ndirinnya okusinga ebire we bikoma. I will ascend to the tops of the clouds. Ndifaanana oyo ali waggulu I will ennyo. make myself like the Most Ekyo High. ky'ekibi kye. That is his sin. Ekigobya sitaani mu ggulu kyekyo. The reason why the devil is cast out of heaven is that Yayogerera mu mutima. he spoke in his heart. Wano wendi wano ŋŋenda kuvaawo. The level I am on, I am going to leave. Ŋŋenda kulinnya. I am going to climb, Nja ascend. kusingako wano wenkoma. I'll ascend above this Nja level. kulinnya okusinga ku mmunyeenye. I'll ascend above the stars. Okuyitako ku bire. I'll ascend above the Nja clouds. kweyongerayoko. I'll continue ascending. Mbeere ng'oyo ali waggulu I ennyo. may be like the Most High. Ekyo ekimugobya mu ggulu. That is the reason why he was cast out of heaven. Tuddemu twetegerezeeyo. Let us consider it keenly once Kino again. ekibi kyabikolwa oba kiri mu pulaani. Is this a deed or it is a planned sin? Kale ddamu osome onyolo 13 bwatuka osome mpulire. Ndikola ntya? Said in your heart. Ndirinnya kiba lindako. Ndirinnya kiba kya maaso oba onookikola mu maaso oba kibeera mu kikolwa ng'ogamba nninnya kati. The tense I will, is it a present or a future tense? Munyambeko kya maaso It is a future tense. kyakaakati. Is it a present tense? Olengera ng'ekibi kya sitaani kye bayita ekibi ekyamugobya mu ggulu yali takikola, yali agenda kikola. The devil was cast out of heaven, out of the sin he was planning futuristic. Nja kwenda I will commit adultery. oba tonnaba kwenda. You haven't yet committed. Nja omukuba I will beat him up. oba tonnaba mukuba. You haven't beaten him up. Gwa! Yo. Nja okukola eki?
ekintu. I will do to you something. Katuwulira. Listen, Ekigobya Sitaani mu ggulu si lwakuba yakola. the reason why the devil is cast out of heaven not because he committed. Kankaddemu ag'okubiri teyakola. He never committed. Not at all. Kyali kya maasooko katono. He never acted. It was Oba futuristic. yali akiwaddemu omwaka nga It's gumu like he had a span of 1 year oba ebiri. or 2 years. Ndirinnya. I will ascend. Naye okulinnya kubi. But is it bad to ascend, to climb, Sooka to weebuuza get on okulinnya high? kubi. Ndirinnya. I will climb, I will ascend. Kyekibi ekimugobya mu ggulu. That is the sin that caused him. Yagulumiza omutima gwe, Exalted his heart, n'ayonoona amagezi ge, corrupted his wisdom, n'alowooza munda mu ye. and he thought within himself. Omutima ogwononese The heart that has been corrupted n'ebirowoozo ebyononese and the thought that have been ate corrupted, gusigala gulowooza. they continue thinking, Yakulinnya. I will Wano ascend. we banteeka nja kuvaawo. I'll leave this position where I was doing. Yakusinga ku munyenyezo yali waggulu I'll ennyo. far exceed the stars of the Most High Nja God. kweyongezaayoko. I will continue ascending Tekaawo ebirewe bikoma. far above the tops of the Ntuukire clouds. ddala nfaanane oyo Ascend them more, and I reach to the level like the Most ali waggulu ennyo. High God. Sinnatuuka kikola I'm not yet doing naye nja it, kikola. but I'll do it. Kyekibi ekyamugobya. That is the sin of his being Kanziremu cast out. bagambe kino. Let me tell you this once again. Ekibi kya Sitaani ekimugobya mu ggulu si bwenzi. The sin of the devil being cast out of heaven was not immorality. Sexual Munyambeko si immorality. ki? Not sexual immorality. Teyatikkatikka bumalayika mbuto. He never impregnated the angels. Teyalya ku bamalayika banne bisiyaga. He never committed homosexuality with the angels. Teyabanyuula nsingo. Guma. Teyanyuula nsingo. Never strangled the angels. Teyatta. He never murdered. Tolina w'osomera bamalayika nga bakuulamu embuto kubanga Sitaani There is yazibafunyisizza. no way you see abortion in the Bible because the devil was responsible for that. Temwalimu kikolwa. There was no act. There was no action. There was no- Byonna bye tumanyi ng'ebibi mu Bayibuli all what we consider as sin in the si Bible. kyekikolokolo ky'ekibi. That is not the root of Ebyo sin. babiyita bibala bya kibi. Those are called fruits of sin. Omuyembe ng'omuti n'omuyembe ng'ebibala bya njawulo. The mango fruit and the mango tree are different. Ebibala bibeera bya kiseera, bibeera bya season. The mango fruit is seasonal and temporal and timely. Naye gwe omuti gubeerawo bwe baba tebagutemye gubeerawo buli mwaka. But the mango tree, if it's not hewn, it is persisting, Then it buli is season ne orange. gusobola okuleeta. And every season it bears fruits. Mungambeko nti ako nkategedde. Come on, say we've Bwe understood. tuba tumeggana n'ekikolokolo ky'ekibi Then if we tetuli are- ku muze gwe wakoze. If we are struggling with the root cause of sin, we are not dealing with the act, the deed you committed. Ababaddewo mbagambye nammwe kankibaddiremu. Those with the 4 services, I told them and I revisit for you. Olwaleero waliwo abaana ba Katonda abakola emize ne Sitaani n'akwata ku ttama n'agamba bannange. There are some acts that are committed by the children of the devil, and the devil is Bano nga bw'onoonya okunsinga. and the devil is mesmerized Dabo, by dabo, the acts. Come on, akikola nako. I never committed such. Bangobera na bwerere mu ggulu okusinziira ku They cast me out of heaven for nothing because that one is exceeding eriyo me. ebibi bye tukola There are some sins we nga ne commit, Sitaani bimugya enviiri ku mutwe. and the devil is mesmerized. My God, this is exceeding. Kinsuseeko. It is abundant. Tegeeza oyo musinga n'obutuukirivu oyo. Seems I'm more righteous than that one. Oh my. Agamba agenda mu ggulu. He says he's getting to heaven. Ku Katonda oli gwe nalabako. On the God I've ever seen. Nze bangobera ggulumiza mutima. For me, they cast me out for the pride of the Nakulowooza. heart and the Laba oyo thinking. bwakulamu akaana. Come on, let's see how that one is aborting. My God. Laba Oh, bwakakulamu. my God is aborting. Oh. Mwe emizimu temulaba. Temulaba mmwe. The demons aren't you seeing? Najjo ne gikwata mu mbinaabina wabula naffe kye And the tususeeko. demons also warned emotionally that Kino wow, kisukkulumye. this is really too much. My, Laba come on. tufudde. Oh, Mbuliza akulinaanye. inquire of your neighbor. Sitaani akusinga obutuukirivu oba gwe omusinga. Are you more righteous than the devil, or the devil is righteous than you? Kyukira omulala nze nkutumye Sitaani akusinga obutuukirivu. Ask, inquire your neighbor, are you more righteous than devil, or vice Ye versa? ekimugobesa mu ggulu The reason birowoozo. why he is cast out of heaven is because of the thoughts. Munyambeko biki abooluganda? Birowoozo.
ddoboozi ddene ki ekimugobesaayo? Birowoozo bibi. Yongerakako ebirowoozo ebibi. Ki ekimugobesaayo? Birowoozo bibi kyekimugobesaayo. That's the reason why he's cast out of heaven. Nga temuliimu kikolwa kyo. There was no any action done, did, acted. Kati kubamu akafaananyi. Just imagine. Nga gwe ovudde ku levo y'ebirowoozo. For you've left the level of thoughts, ogenze ku levo ya bikolwa. then you've gotten onto the level of actions. Awo akubira ku bisambi. That is when he wonders. My. Kyendabye olwaleero mbadde mpitaayita. What I've seen as I was roaming around olwanyumiza budayimooni obulala obubwataatambudde naye. and witnessing to the demons who never escorted him. Oh my God. I have seen something. Mutuule mbanyumize. Sit down and I tell you. Nsanze omuwala mu ddwaliro I've met a girl in the nga hospital beegasse n'omusawo with the doctor having sex bakulemu olubuto. and they are aborting. Tunuddeyo limu. I looked one eye and I took focus ntidde nnyo okulaba omuntu afa. and I fear to see someone die. Sitaani teyatta. The devil never killed. Nambira kuli naye. Tell your neighbor, Sitaani mu ggulu teyatta. the devil never killed. Kati bwe tubeera ng'ekkanisa abakkiriza abamu bali ku leve ey'okutuuka okutta. Sitaani yeewuunya. As a church, if we have reached a level where some believers are killing, the devil is surprised. Omuntu yayonooneka mutima. Mukanziremu mpulire omuntu Corrupted in the heart. ddoboozi ddene yakola atya? Corrupted in the heart. Mu mutima biki ebibeeramu? What are the things that we find in the heart? Omutima gw'omuntu mutulamu birowoozo. In the heart of man we find the thoughts. Mulimu ebirowoozo ebirungi, You have the good thoughts they are ebyo in, ebyobutonde, the natural created thoughts, n'ebirowoozo ebibi. and the evil thoughts. N'abagambye era mbagamba, I tell you once zino again, engoye ze twambadde zitubikkako nnyo. the clothes we are putting on are really garments that Tewali act as n'omu ku ffe covering. yalisobodde kwagala na munne. None of us would have loved the Bino other. Yesu yatugamba Issue of mwagalanenga. Jesus, love your neighbor. Mwagale. Love your neighbor. Tolina bw'otandika kwagala There is no way you can love someone ng'olabye obubi bwe. when you have seen the evil of such a one. Ekyokulabirako, First and foremost, omuntu n'akutakulatakula. if someone really stirs you up Waya zo ne zivaako. and you lose your sense of Ebirowoozo control, bye ebiddako by'oba omulowoozaako. the thoughts that accompany that loss of Senga control, abadde asobola obbiraba mu bulamba if such bwabyo, a person could figure it out, teyalizemu such kusemberera. a one couldn't have drawn nigh to you anymore. Abafumbo gye muli, The marrieds, are you there? bananziramu. Abafumbo gye muli, Are you there? abafumbo muwanike ku mikono. The marrieds, raise up your hands. Mwe mutegeera bye njogerako. For you understand what I'm trying to talk about. Wali obaddeko awo mukyala wo n'owulira nga akutuuse wano. Yes. Have you ever been there when your wife is at the Noddamu brim? okumwetegereza bw'oti You look at her nga weebuza y'ono. and you're wondering, is she the right person? Oh, and she's the one. Ogamba nalaba bubi. You wonder whether you chose wisely or Bw'aba sister if she's a sister. n'addamu n'akutumya bw'ati Looks at you intently. nga yeebuuza ono ndina musajja oba ndina mulambo. Am I with a man or a living corpse? Eno si mpologome. Isn't this a lion? Mwali mbaddeko mu kaseera Have you ever been in a nga time buli omu ajjudde naye tayogera bwogezi. everyone is at the brim but is not speaking to the other? Akaako kowulirako jjuddako nga yalabye obulamba bw'ebirowoozo by'omuyinako. That way- Adduka emissi n'agamba omusajja agenda kunzita. If your neighbor or you would watch and get to know the thoughts you have about him, he may run away because he may get Basesa mwagala okufumbirwa. Sisters, you want to get married? Kati munaakivaamu ate munaakikola mutya? Mwagala okufumbirwa oba nedda? Yeah. Kale babulaza mwagala okuwasa? Brothers, do you want to marry? Okay. Katonda yatukweka obutamanya birowoozo bya muntu. God hid from us the mystery of not realizing and knowing, fathoming the thoughts of man. Okusonyiwa kujja tukaluubirira. Forgiveness would be hard for us. Gamba nti ayi Mukama, I, Mukama, ddoboozi ddene ayi Mukama,
Ayi Mukama, nyamba otasse ebirowoozo byange, nyamba otasse ebirowoozo byange, z'obujja ebirowoozo byange, z'obujja ebirowoozo byange. nga sinaakweyongerayo twabaleeteddeyo wano ekintu. Aliwa mugundi wange, Before we continue, we want to show you something. ndi muli wa byennyanja. Salira ekyennyanja kyange ekyo. Aha, mu byennyanja tulina n'ekyennyanja ekibisi. We have fresh fish here. Kibakasikira abooluganda. Should I throw it to you? Ekyennyanja bameka abakirya? How many enjoy eating fish? Munyambe ko bameka abakirya? Wanika How omukono many sista enjoy? nkulaba. Kale bameka abatakirya? How many don't enjoy eating it? Wali okitegeddeko nga newankubadde ekyennyanja tukirya naye kyonna tebakirya? Not that we don't eat the entirety of the fish Mu as kyo it munda is. mulimu bye bayita ebyenda. Within there what we call the Kati intestines. njagala mu byenda bye ngenda obbagabula olwaleero. So today I'm going to give a dish of intestines. Sala. Cut it. Ekyennyanja kirungi naye munda kikyamu. The fish is good, but within it's dirty. Ambira kulinaanye olabika ofaanana bw'otyo nno naawe. Tell your neighbor, maybe you are like the inside of the fish. Kungulu olabika bulungi nnyo nnyo. On the outside you glitter. Ekyennyanja The fish, mujebaleka abooluganda mwanjooga olw'edda. Bulijjo mbagamba okusembera ne mugaana. Lwaki bulijjo mugaana? Mwenenye mangu. Ngambye mwenenye abooluganda. Olengera nga mu byennyanja mulimu paati enzibu. that you see that in the fish there is a fish part that is complicated and scary. Keberezanga ebirowoozo byo mu maaso ga Mukama bwe biti bwe biri. Just imagine your thoughts before God, they are like this. Eno kungulu weesimba. On the outside you're really Ekyenyi glittering. n'okikomola. Oh, you Ebisige bleach n'obisiiga. yourself and clean your face. Figa n'ogikuuma. Then you keep your figure steady. Nenga munda. But yet within, Ffenna twatule munda. all of us confess within. Kati lowooza ku bubi bwe buba busangiddwa mu kyennyanja ky'olya ate nga ye Katonda alwawo okwogera ku byennyanja. If that or evil is found in the fish, and God doesn't talk about the fish. Teebereza ku ffe beyogerako mu emitima gyammwe mibi. Now imagine of us whom he referred to, that your hearts are Mu Bayibuli evil. tetulina lunyiri nga lwogera ku byenda by'ebyennyanja. In the Bible, we don't have scriptures talking about the intestines of fish. Naye mu Bayibuli musangibwamu obubi bw'omutima gw'omuntu. But we find the statement, the evil of the hearts of men. Mitima gyaffe In our hearts, mulimu obubi bungi. there is a lot of evil, dirt. Ebirowoozo ebyo ebibi nga byetoololera munda ayo. Naye Evil kundi oyo thoughts, as they move within your thoughts, that person, olugendo luwanvu we have a long journey olw'okulongoosa omutima. of purifying our hearts. Ebirowoozo ebibi eby'omu mutima naawe nnyini byo bikumenya. The evil thoughts of the heart also burden you, the one who's bearing them. Katadde mu buwandiiko ako. Have you written that down? Ebirowoozo ebibi eby'omu mutima naawe nnyini byo bikumenya. The evil thoughts of the heart also laden the bearer. Lwaki toyina mirembe? Why don't you have peace? Birowoozo bibi. Evil thoughts. Lwaki toyina ssanyu? Why don't you have joy? Birowoozo bye bibi. Evil thoughts. Lwaki eri munda owuli olwawo okwagaliza munno okubeera obulungi? Why don't you wish the good for others? Birowoozo bibi. Evil thoughts. Biri ludawa. Where? Ebirowoozo ebibi Evil thoughts. simanyi ani yali agadde okubeera na bino nga bimunyirira. Who wants to have this as they bring a bad scent? Owulira otya buse ovaawo gweguma owulira otya? How do you feel? Kubamu akafaananyi nga mu maaso ga Mukama owunya. Just imagine before God you are stinking and smelling. Haleluya. Raise up your hand, praise hallelujah, and he's like, oh, what's that? Wali obaddeko n'omunywi wa sigala Have you ever been someone who smokes n'ayogera and he speaks? oba omunywi w'omwenge One who takes alcohol, n'owulira nga oyagala kukwata nnyindo. speaks and you feel like you want to touch the Ebirowoozo nose. by'omu mutima The thoughts of the heart. ekinnuma nti Katonda yabikweka. What hurts me, God hid them.
yabyesigalizo byekeberera. He retained the audacity to examine the thoughts of man. Omuntu nga bw'alowooza mu nda ye As, bw'atyo bw'ali. as man thinketh, so he is. Obulungi bw'omuntu mu maaso ga Mukama bwesigama ku nnongoosa gy'alongoosezaamu ebirowoozo bye. To God, the beauty of man depends on the way he has purified, transformed his thoughts. Obulungi bwa Ssenfume eri Katonda. The beauty and the goodness of Ssenfume By to the way, God, kyondaba si kyendi gy'ali. surely what you observe of me is not what he sees of me. Byawukanira ddala. It's different. Totally Osologa different. musajja nfe mutuukirivu w'amazima. Bannange. Man is righteous, is good, and is faithful, is truthful. Katonda agamba And God is like, oh my. mu bino ebirowoozo ebibi musangibwamu ekigambo bukaawo. In these thoughts we find the word bitterness. Obukaawo kirowoozo kibi. Bitterness is such an evil thought. Ate kyekimu ku bintu ebituli okumpi ennyo. And it is one of the things that annoy us. Omuntu bw'akutakula When someone stirs you up, Ekigolokoka confuses you, then it awakens with valor. n'osigala ng'akamwa okasibye Then you keep quiet, n'omukono tolina kyogenda mukola, motionless, omukono gwo nga tegulina kye gukutte, your hand is not holding naye anything, nga mu birowoozo by'owulira omukuba but in your thoughts you feel like you're beating up this person. n'osirika And you keep quiet. n'ayongera n'akola akalala Speaks out something else, does n'omugamba something. gundi gwe nonvaako And say, better you leave me, friend. ako wootuuka okwogerera ako. The mere fact that you confess, better leave me. Ebyokulwanyisa by'oba oggyeeyo. The weapons of warfare from your arsenal. Ffenna twatula ebirowoozo ebibi. Let us confess evil thoughts. Ddoboozi eddeneko ebirowoozo ebibi. Evil thoughts. Olunaku olumu nagamba mukyala we nkubuulira mazima. And I told my wife, truly I tell you, Katonda yakukweka ebirowoozo byange. God hid my thoughts from you. Tosobola bimanya. You can't get to know them. Tosobola ne bw'okola You otya. can't, however much. Nze nsalawo nkubuulireko ebitonotono bye mba ndowooza. It's me who picks a little from the bucket of thoughts and I tell you. Ate naye yamunkweka. And also, he hid Simumanyi. her from me. I don't know about her. Simanyi birowoozo I byo. just don't know about her thoughts. Katonda yankweka abaweereza bendi nabo. God hid the ministers from me. Simanyi birowoozo I byabwe. don't know their thoughts. Ndaba babeera wa bubeezi. I see they are there still. Omutuma n'agamba waafaana nja kikola. I'll do it. Kyokka ekiruma But what hurts? ne ky'ataakole era tomanya nti ajja kikola. Even what you want to do, you got to know that you won't. You just don't know you won't do it. Wali otumyeko omuntu nga taakole kintu ninaga kale nja kikola. Have you ever sent someone who acknowledges to do Naye ng'eri what munda eriyo ekigamba sijja kikola Yet- ne bw'onookola otya. Yet within there is the thought, I will not do it however much you do anything. Mu Bayibuli omwo mulimu abaana babiri. The Bible, there are two sons. Abaana babiri. There are two sons. Muzadde waabwe yali abatuma. Their parent was sending them. Akaana akamu ne kagamba dadi tegeererawo kati nga tondaba nagenda sigenda. One told Kikole the ekyo. father immediately that I'm not going to do it. Sijja. I will not. Bawano ng'okimanyi. Get to know as you leave this place. Byongambye sijja bikola. I will not do what you've commanded. Tobeera n'essuubi. Don't you have any hope Ng'ovuddewo ng'okimanyi nti nja bikola. that you've left that I'm going to do what you've told me to do? Kirabika taata ne waya ne ziva. It means even the father got startled because Akaana of kale him. ne kamugamba The other one said, dadi Daddy, ngenda kikola. my case, I'm going to do it. Agaakatonda mu ggulu okufiira mu kitweke kyako. Surely, indeed, verily, I'm going to do it. Ate kiki ekinaŋŋaana? What will stop me? Ngenda kikola. I am going to do it. Mbu kitaabwe n'agenda. And the father left. Bw'agenda When the father went, mukana akamugamba sijja kikola. the one who said, I will not do it, Ne keekuba mu kifuba. then rethought. Munyambeko kaakola katya? Rethought Kaakuba ku biki mulowooza. within them. Kaakona ku birowoozo by'omu mutima gwako. Rethought and refix the thoughts of the heart. Banna. Taata n'akomawo atya nga sikikoze. How did a father come back when I've not done it? Katandika okikola. And began to do Kali it. akagamba taata nja bikola. One told the father, I'm going to do it. Ko ne kalangirira. For him he declared, Sijja I will not kikola. do Kiba it. kibe.
come what may. oba nkuba nkube Whether he is to punish me, let him punish me. Sijja kikola. I will not do it. y'anaamanya. It's up to him. Bayibuli ebuuza kwaba abaana ababiri ani yasinga munne. Bible inquires of the two, who is better than the other? Munyambeko ani yasi Who is better than the other? ng'ate mu bigambo yagaana. Yet in words, he refused, he confessed Mukama it. atuyambe tutandike okulwanagana n'olutalo lw'ebirowoozo. God so much hope us that we fight with the battle of the thoughts. Obulungi bwaffe eri Katonda Our goodness and beauty unto God si bwa kungulu, in the outward bwa mu appearance. birowoozo. It is the inward, the thoughts. Mu birowoozo In the thoughts, mwe muva obupapajjo bw'ebigambo n'ebikolwa. there we find it. There we find the origin of the words and the actions. Katukireete bwe tuti. Let us speak it this way. Ebirowoozo fumbiro, The thoughts is a kitchen omufumbirwa buli kigambo, where each and every word is prepared, era omufumbirwa buli kikolwa. where each and every act is Ffe prepared. ng'abaana b'abantu We as the children of owulira men, kigambo ogambye otya? you hear a word and you wonder, what have you said? Kumbe eri gye kiva. Yet the origin of it, Fumbiro bakuseneddeko busenezi. it is a kitchen and they've just picked for you little. Gyebaleka abooluganda. Well done, Omuntu saints. bw'akola ekikolwa When someone commits an act, aba asenye ku birowoozo ebingi ebikwakutoolera ekitole ky'ekikolwa. he has picked from the very main multitude of thought and gives you a little action of Otenda it. gundi yankola And you bw'ati. wonder about what someone did to Sooka you. olowooza ebirowoozo bye yali alina. Think about the multitudes of the thoughts that he had for you. Ndowooza nnyo ku musajja ono eyatomeza Abamerika, yatomeza ekizimbe ky'Abamerika, yakitomeza ennyonyi. I always think about the September 11 terrorists. Okuva ng'atuula mu nnyonyi, Right from the sitting within the ekirowoozo plane, yali akirina. he had that thought. Kubamu akafaananyi Just imagine, ng'amanyi mbuuka omulungi okusembayo. he knows this is my last flying. Kubamu akafaananyi ng'agitandika. Just imagine as they begin. Edduka okuva ewala n'ewala. It is running at terrific speed, Dakiika ku flying at dakiika, terrific speed. kubanga mu nnyonyi essaawa baba bazikulaga zemubuuzaayo n'eddakiika. Because in the plane they tell you the hours and the minutes remaining. Kubamu akafaananyi bw'atandika okumanya nti mbuzaayo eddakiika 5 nfe. Just get to know he knows that I have 50 minutes to death, Mbuzaayo 43 nfe. 43 to Naye nga death. takyusa kirowoozo. But he hasn't changed the thought. Mbuzaayo 20 nfe. 20 to death. Nga takyusa. He hasn't told you. Mbuzaayo 10 nfe. 10 to death. He hasn't changed the thought. Tebereza bwe zigenda mu 8. Let's get 8 Naye nga minutes. kyekirowoozo tekikyuka. But the thought is still N'agamba persistent. ekizimbe kiikyo. Then he watch. That's the tower. Bw'obanga oli mu nnyonyi, If you're in the plane, ekisaawe ky'entebe otandika kirabira kajjansi. you observe the airfield at Entebbe from Kajans. Mujja kuzirinnya mu nkibaagaliza mwenna mujja zirinnya mujja You kiraba. board the planes, don't worry, board the plane. Kateeberezaamu omuntu bw'amanya nti mu ddakiika 3 So imagine in 3 minutes, naye nga kyekirowoozo takikyusa. but he hasn't yet changed the mind. N'amanya ekizimbe kyekyo And guess that's the tower. n'azibiriza. Then he closes the eyes and he hits it. Naye kuva wala nga kyekirowoozo bwe kityo biki. But right from a distance, from afar, he still has the thought. Eriyo atudde wano agamba Is one seated here saying, omuwala oyo that girl, kiba kisoboka kangende ne gy'asabira. if it is possible, let me go even where she Aka fellowships. neefula atudde mu Let me kanisa. pretend as if I'm seated in church. Naye bye babulya byonna tebimukwatako. But they are preaching and he's not minding about the Wagira message. n'amutunulako. Looks on to the girl. Buli zaakulinaanye lwaki wanninaanye. Inquire your neighbor. Why did you Kyukira neighbor? omulala mumbulize kirowoozo ki ky'obadde nakyo ng'onninaana. Ask your neighbor, what thought did you have as you neighbored me? Ebirowoozo by'omu mutima. Thoughts of the heart. Tujja tandikira awo. Mukama bampeera We omukisa. shall begin from there. May God bless you. Yimirira ku magulu go. Stand up on your feet. Emikono mu bbanga. Hands in the air. Mikono mu bbanga. Raise your hands in the air. Omukoowole nti Yesu. Say, Jesus, Ddoboozi ddeneko ye. Jesus, Yamba omutima gwange. Ebirowoozo ebibi ebigulimu. Mukama mbyenenya mu maaso go. Ntaasa olunaku lwa leero. Nkolamu omulimu omupya. Nyanguyako okungogola munda.
nzize onkomeko era nzize onsisinkane golola omukono gwo onkomeko pumulire mu mirembe gyo abange Mukama nzize gy'oli onkomeko era nzize onsisinkane golola omukono. Kirowoozeeko ky'oyimba kitegeeza okuba ku ntobo y'omutima gwo. Omunange Mukama nzize gy'oli onkomeko era nzize onsisinkane golola omukono gwo onkomeko nange mpumulire mu mirembe gyo. Munange omwagalwa nzize gy'oli onkomeko era nzize onsisinkane golola omukono gwo onkomeko nange mpumulire mu mirembe gyo. Kubanga Mukama mmanyi taata gwe musumba wange era mmanyi nti gwe wampita golola omukono gwo onkomeko nange mpumulire mu mirembe gyo. Kubanga Mukama mmanyi taata gwe musumba wange era mmanyi nti gwe wampita golola omukono